kuba nyo ibaire dalo mungi ekumide ku KTV Amalindirire onako olwayo onako lwa Sunday era mbyo bulamu byaffe tukuletedde omusawo Kavuma Fahad nga tunyonyola ku ndwadde ez'amagumba. Musawo tusanyusa okulaba. Nange nsanyusa okulabikirako wano era ndi musanyufu nnyo okulagira ku mpewo za KTV balamusiza nnyo mwenna mwenna abalaba TV eno. Masawo tulabanga ennaku zino abantu bangi naddala oluusi mu baana bato b'abakulu batawanyizibwa nnyo endwadde ez'amagumba abamu n'obasanga nga bawonyera abalala batambulira ku miggo naye ng'ate oluusi twandirowoozezza nti bandifunye obujjanjabi. Amagumba gano galwala nga ebitundu ebirala eby'omubiri bwe birwala. Amagumba galwala nga olaba ekibumba ekirwala oba omutima ogulwala. Weesanga nti ebiseera ebisinga amagumba galwala ebintu eby'enjawulo. Naye mu nsonga eno oba olwaleero njagadde tutunuulire amagumba okulwala infection nga galeeteddwa akawuka. Galwadde ng'omuntu alwala akawuka ka siriimu oba omuntu n'alwala akawuka akalala konna oba akaleeta omusujja. Tunuulidde amagumba agagenda okulwala mu ngeri bw'etyo mu foot kye tuyita osteomyelitis oba infection of the bone. Infection of the bone yeeyo oba ekulwala kw'eggumba kuleetera obuwuka obuleeta obulwadde obubakitiriya obw'enjawulo omuli staphylococcus aureus n'obulala. Singa oba bufunye akakisa konna nobubeera nga buyingira mu ggumba ne butayanguyibwa kukolebwako oba kujjanjabwa ne kaba nga kali eggumba eryo munda muli eggumba ne lituuka okuba nga likola ki nga lirwala. Awo tulabire omuntu bafunye obulwadde buno eno obw'okulwala amagumba eggumba lye bagamba nti eggumba ly'oddwadde. Obulwadde buno obw'amagumba oba osteomyelitis ono alabikidde nnyo mu baana abato alabikira nnyo mu baana abato okusinga abantu abakulu. Weesanga nti ku bantu lukumi oba ku bantu emitwalo kkumi ebiseera ebisinga abalina endwadde ezeekuusa ku magumba abantu 13 batera okuba n'obulwadde buno eno obwa osteomyelitis. Mabegako waliwo survey gye baakolako ku bantu 1844 abaali balina endwadde ezidocumented ku magumba eddwaliro erimu ne beesanga nti abantu 187 baasangibwa nga balina akawuka kaneeno obanga amagumba gaabwe malwadde byebitundutundu nga 10. However, ku bitundutundu bino 10 abantu abalina osteomyelitis ono oba obulwadde bw'eggumba ebitundu 2 by'abantu abali waggulu w'emyaka 2 era ebitundu 8 ebisigalawo by'abantu abali wansi w'emyaka 2. Kati musawo muntu ayinza kulabirako bubonero ki n'agamba nti ono mulwadde wa ggumba nze ali eri omulabi wa KTV yeetaaga okumanya alabidde ku bubonero ki bwayinza okulabirako okumanya nti mulwadde. Omuntu alabira ku ki? Obubonero bwe tulabirako nti omuntu alwadde eggumba ebiseera ebisinga tetera kuva buvi mu bbanga n'alwala eggumba. Era omwana ono asobola okujja n'agamba nti alumizibwa ku paati eyo okumpi wantu wonna waliraanye eggumba. Tugeze wano mu kisambi n'agamba nti numizibwa wano weewati. Ne weesanga either nga waliwo engeri y'akazimba oba waliwo ejjute oba waliwo ekigo kyonna kye yagwa n'aba nga afunawo ka injury ne kakola ki akawuka ne kakosebwa eggumba. Oba olu kati ye omwana ajja kuba nga awulira obulumi mu eyo paati omuntu alabira nti nyinza okuba nyina obuti obulwadde bw'eggumba. Omuntu ajja ng'akaaba obulumi obwo ebiseera ebisinga ojja nakwesanga nga awantu awo wazimbyemu wali ekirwadde ekyo eggumba we lyalwalidde nga wazimbyemu era oyinza n'okwesanga nti wekigenderera ennyo obulumi lyomusukka kaso olw'okuba nga ekigere ekyo takyakola ki takyasobola kikozesa ne temperatures okuinkrizinga n'omwana okuba nga mulwadde temperatures zinkrizinga kuba mubeeramu infection muki omubiri wesanga nga omubiri gutandise kati okuriyakitinga okulaba nga fevers zijja omwana ajja kwokyerera agambe nti naguddeko ekigo naye ekintu wekyo nekituukawo. Awo tulabirako bimu ku bintu omuntu by'ayinza olaba n'atandika okusuubiza okulwala ki eggumba. Wabula obulwadde bwonna obuli mu mubiri oba singa omuntu afuna akabenje n'agwa n'afunako obukosefu ku mubiri akawuka ne kakasita akawuka kafuna access yonna ku ggumba awo omuntu waakola ki walwalira eggumba. Kati waliyo abantu abalina amagumba amanafu abaana nga balina amaki amagumba amanafu
olwo kye tuyita abaana abamu abalina osteogenesis imperfecta, olwo n'abaana abamu nga amagumba gaabwe si magumu bulungi, ekintu ekyo kisobola okwanguyiza akawuka kaneeno okuyingira. Amagumba agasinga okubeera affected ebiseera ebisinga ennyo, tulina gumba lya wano mu kisambi fema, tulina amagumba g'omukigere waneeno ddala egumba eddene lya tibia lya affectingibwa nnyo, then nalina gumba lya wano lya fumerus, egamu ku magumba ku mubiri agali ku mubiri agasinga okubanga ga affectingibwa nnyo endwadde eyo. So singa osanga nga ofunyemu obuzibu enkyukakyuka yonna mu mubiri gwo, ekintu ekyandibadde kisinga obulungi genda kulaba musawo. Otuuka mu ddwaliro ddala wali abasawo b'amagumba bajja kukola ebintu eby'enjawulo okulaba nga bazuula ekirwadde ekyo. Ng'eggumba lirwadde litandise okulwala, kisobola olabika ku singa wabakuba ekifaananyi kyo, wakuba ekifaananyi eky'eggumba kye bayita x-ray, kisobola olabako ekirwadde ekyo omusawo asobola okukiidentifayinga ng'alaba paati ey'eggumba etandise okuliibwa oba eri okuliibwa. So mu bufunze omuntu alina okubanga ogenda okulaba omusawo singa ofunawo enjawulo ku mugumba gyo. N'ekirala okulaba nga awejjanjaba bulungi okukuuma ebyo, naddala abantu abagudde ku bubenje eggumba ne lifulumayo, bakuba naabagwa n'amenyeka naye ne watabaawo omusawo gufuluma, naye ebiseera ebisinga eggumba ne lifulumayo ne balizzayo ne batungatunga obulusi n'ofuna akalwadde konna konna oba ennyama n'ekosebwa ne batunga okulaba nti ofaayo okulaba ng'ojjanjaba ekiwundu ekyo, ate okulaba ng'ekiwundu ekyo okikwipinga nga kiri kirini, okwewala obuwuka buneeno okulaba nga bwakusesinga ki eggumba. Ebiseera ebisinga abantu balagajjalira nnyo obuwunduwundu obwo, ekiwundu ne kivaamu ebintu ebizibu ne kivunda akawuka ne kalyoka katambula ne kayingira mu ki mu ggumba. N'olwekyo nti singa omuntu ddala abaana abato bonna abanga agudde kabenje ngaako, oyanguyibwa nnyo okumufaako n'abanga ekyumu kye tekiba kikyafu, then n'eddagala wali n'abanga alimira bulungi tusiiza akawuka kaneeno okubanga kafuna access yonna ku ggumba lino. Ekitegeeza atafunye bujjanjabi bwa magumba waliwo ate biyinza okuddirira. Kituufu, singa tokyanguyira akawuka ako ne keyongera okusensera eggumba lino kajja leeta amasira mu ggumba kaleete eggumba lino eno okuwikeninga. Nalwekityo nga ekiba kigenda okukolebwa kwe kusala eggumba muno munda bajjemu aga amasira bakuloozinge baliwo obudde likole ki lihiringe oba liwone. Ekirala ekiyinza okuvaamu singa oba tojjanjabye bulwadde bw'amagumba nga bukyali omuntu eggumba ne liriibwa, kisobola okweta kye bayita pathological fractures, oba omuntu okuba nga atambula naye nga tayinawa n'atagwako kigona kimu n'amenyeka eggumba, nti olina omusanga naganze n'adde ntambula sinsaakuddeko kigu naye nagenza olwa sikyasobola kutambula nentalantuka n'engweri kugenda mutusamudayo nga bagamba eggumba lyakoze ki lyamenyese, naye nga emotoka temutomedde talina kyabale taguddeeko tavudde wagulu ku muti n'agwa. Kale oyo yenna ali eyo mulabi wa Kingdom KTV tukweyanguza oyo musawo Kavuma Fahad akujira mu luyimba talukola ki taluwomya kakati nange sijja kubiddamu, naye wabula tolinda kulwala ate obeere nga amagumba tegakyasobola kujjanjabwa oba nga gatuuse mu mbeera enzibu, kuba ti wegatuuka wegalwalira musawo atugambye ate waliwo ebiyinza okuddiira biyinza oleetera omuntu oyo ate okuba nga wakufulumya sente nnyingi okusobola okujjanjaba eggumba. Kale tutegeeze bye tulya tujjumbire nga okukeberwanga nyoba tuli mulwadde gendako mu ddwaliro okeberwa. Nze kyambadde Hajjarah.